inakukumira kuchi kulugendo bano beba mukuba kulembeze baba silamu kuba mbitundu begwange ebyenja ulo abali mukubangula kubyo okulembeze na amateeka agabafuga okusobola okuweereza abantu be bakulembera obulungi. Omumyuka wa Katikkiro wa Buganda Professor Dr. Haji Twaha Kawase Kigongo wano wasinzidde n'asaba ba District Kadh bakole ebyebinayamba okukulaakulanya n'okugatta abantu be bakulembera naddala mu kiseera nga bangi bagenze bateekawo ensonga z'okwerumaaluma. Tutunule butunuzi bwetu dinga enkonge tugiraba abwe mu kkubo ng'ate abantu ba bulijjo bo basigadde tebafunyemu kye balina kufuna. Waliwo ekintu nga nsonga kyeggana okulira byanjigiriza e Kibuli, okulira byanjigiriza Old Kampala, okuliza byanjigiriza Nakasero, okulira byanjigiriza wherever Bukoto, okulira byanjigiriza wa kuba bonna balina byenjigiriza bakulira nsonga kyebagaana okwegatta. Mu ngeri emu Oweekitiibwa Professor Dr. Haji Twaha Kawase Kigongo asabye abakulembeze ku mitendera gyonna okukolera awamu ne ba District Kadh okukyusa obulamu bw'abantu ssaako buli omu okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe eri abantu baakulembera. Kigendererwa kyabwe ekikulu ng'omusiraamu wa bulijjo kimu ekisooka nti eddiini yagimanyi asobola okugyejumirizaamu asobola okukola byemulagira ekikulu nnyo. Ekyokubiri nti ng'oggyeeko okumanya eddiini ye ku nsiku nalina okubeerako nga talina bisoomoozo mu byabwavu alina okubeerako nga talina bisoomoozo byanjigiriza. Omwogezi w'obusiraamu ku kasozi Kibuli Dr. Muhammad Kiggundu agambye nti baagala okukozesa olusirika luno okwongera okumanyisa ba District Kadh obuvunaanyizibwa bwabwe. Okulambika obukulembeze n'okubeera nga tulaga abakulembeze baffe bwe balina okubeera nga baddukanya emirimu gyabwe mu districts yonna gye bali. Ekiseera kye kimu okubeera nti basisira ku mirimu egyo egiyamba n'okuzimba obusiraamu mu kifo ky'okubeera nga tetwonoona budde ku bintu bitatugasa. Ebyo nga bikyali awo Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi asitudde okugenda mu America gy'agenda okwetaba mu lusirika lwa bannayuganda olwa Buganda bumu. Ono akulembeddemu ekibinja ky'abantu abasoba mu bataano okuli omumyuka bwe Sheikh Ibrahim Ntanda, Sheikh Mubiru Twaha Kezala Ssaabawandiisi mu ofiisi ya Supreme Mufti, Sheikh Sulaiman Ali Mundu n'abalala. Ono agamba asuubira okusesera ku ngeri ofiisi ye gy'esobola okukwatagana n'abali mu Uganda ssaako okuyunga Oluganda. Okubeera nga tukubaganya ebirowoozo n'okulaba nga tutambula wamu okulaba nga abali mawanga ag'ebunaayira n'abali e Uganda nga tulina eddoboozi limu ate n'enkolagana esinga okubeera ennungi. Kubeera nti obumu ng'abannayuganda, obumu ng'abasiraamu, kubanga abasiraamu babeera eyo oluusi tebamanya ki kye tuliko, naye okutambula akafo okubasisinkana bamanya nti kino Mufti ali ku kino, kiki ekyetaagisa, tuyambawa. Ono atubulidde nti waakulonda n'abagenda okukiikirira ofiisi ya Supreme Mufti mu mawanga g'ebweru wa Uganda kiyite diaspora ssaako okusakira abantu baakuna amazzi amayonjo. Okugatta ebinjo tutwala mu maaso ng'aba Buganda naddala amazzi amayonjo okubeera nga tusanga abantu betwagana bene waffe banywa amazzi agatali malungi, banywa amazzi entemeganywa ne olukungaana olulimu okwogera ku nsonga eyo okulaba butya tuyinza okuvuunuka ekizibu ekyo. Olusiisira luno ne Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yasitudde okulwetabamu mu kiro ekikeesezza olwaleero.